Nsanyuse nnyo okukulabako ku mukutu gwaffe guno omuganzi olulasangeye. Weebale kweyungako nate, weebale kudda. Omanyi kati wano tukyaliza ntondo ng'omusukundu oba tukyaliza ntondo ng'akabu, era teweerabira olugamba nti ndidda ne mbalaba nga enva alidde zaamu nnyo. Olulasangeye mukutu gwa nsonga nnyo eri ggwe ayagala okumanya ebintu nga bwe byajja. Kubanga munnange era alekerera amaliire ge afanjala. Teweesamba mukutu guno nnyo, kwesamba akateera kikafuula ekitokolo. Bw'obanga gwe mulundi gwo okusokedde ddala okweyunga ku mukutu guno, sooka osubscribinge, olikinge, okomentinge, osharinge ne bannaffe abalala bangi obazigirire omukutu guno bajje wano ku Lulasangeye nabo basomerewo. Bagamba ekyaliiro ky'emmere bakyagalira mu ddiiro. Kale nange sijja kugwa mu maanyi, nja kusigala nga mbaweereza kujjako ng'ate mmwe mutatambuze mukutu guno kuguzigirira abalala nabo bafunemu. Omanyi ekinakuwaza omulimi kubeera kukooliika kwa kabwege. Weewaawo kale nze Munabusiro Saava Bosa Musisi maliriza okubeeyanjulira. Kakati endaala yo ewedde mirembe. Bagamba nti enfumo eyidde nga eri ku mugenyi, ate ebifiiramu bye bigunyuza, omugenyi tabuuza mutwe gwa nkoko. Erinnya Mayanja n'erinnya Namayanja mu Buganda. Erinnya Mayanja yatumibwanga omwana omulenzi eyazaalibwanga nga nnyina yawongako mu kiggwa ekyamayanja. Mayanja oyo Mayanja munnange Lubaale. Mayanja era musambwa mukulu nnyo nnyini ddala. Kale omukyala bwe yawongangako mu kiggwa n'azaala omwana, bwe yabanga mulenzi yamutuumanga Mayanja, bwe yabanga omuwala yamutuumanga erinnya Namayanja. Kati ensibuko y'amannya gano gaavaawa oba gajja gatya okutandika okutuumibwa? Kigambibwa nti gaava ku lufumo olugamba nti Omumbejja Nazzibanja yazaala abalongo bano gyali Migga. Waliwo amawano agakolebwa kwegamba Omumbejja ono Nazzibanja bwe yayagalana ne mwannyina Kiggala. Kiggala ono temwerabira yalyako obwakabaka, naye bwe yali akyali mulangira waliwo amawano agagambibwa nti gakolebwa wakati wa Kiggala ne mwannyina Omumbejja Nazzibanja. Omumbejja Nazzibanja bw'atyo bwe yazaala emigga, yazaala omugga Mayanja Waswa ogusibuka ejjinja mu Busiro, ate n'azaala n'omugga Mayanja Kato ogusibuka Esseguku mu Kyaddondo. Era yazaala n'omugga omulala, era nagwo kangubategeeze, omugga Lumansi. Ogwo nagwo yaguzaala, yazaala omugga Lumansi. Kale kati amannya ago gaava ku migga egyo emirongo tereje byafaayo. Kale ate kati gatuumibwa ne mu kika eky'omutima, naye ab'omutima batuuma erinnya Mayanja kubanga obulamu bwabwe bantu ba mayanja nnyo. Tutegeeza nnyanja kubanga n'emirimu gyabwe gyetoololeranga nnyo ku nnyanja. Baali bavubi, baavubiranga Omumbejja Nassolo ebyennyanja. Engege zaalyako, abalangira, abaana ba Kabaka, abaana b'eŋŋoma, ng'ab'omutima be bavuba ebyennyanja ebyo. Kale erinnya Mayanja bo balituuma lwa nsonga eyo, bantu ba nnyanja nnyo. Mayanja ne Namayanja. Naye omugga Mayanja ogutegedde ebyafaayo byagwo ebigufaako. Kale twandirowoozezza nti embuga ya Mayanja yandibadde mu Kitoogo, naye ate mwana wattu nedda. Embuga ya Mayanja oba ekikaliro kya Mayanja kisangibwa mu Kiyulu. Kale nsomeseza ebyo n'ebirala tujja kwongerezaako awo. Mubeere bulungi, mweraba.